Omanya ddi nti lubaale gw'otereeza olinako w'omutuuse? Era omanya ddi nti buno obubaka bundaga omutendera kwendi? Akati omulangira ono agambye mu bubaka bwe nti yaloose ali ku pikipiki n'atuuka n'agiteeka ewantu naye nga alaba agyozezza bulungi etukula. Akati bwe yapaakinze pikipiki awo ng'alaba byonna etukula bulungi nnyo agipaakinze ava kugyoza ate n'alaba endiga nga mpitirivu naye n'alabamu endiga emu gye baaterawo jjajjaabwe ewaka n'agamba nti endiga eno nno ndowooza kenjiwe ku byokulya. Akati yagenze okulaba ate ng'awo ku bbali waliwo ennyumba ng'erabika nkadde era nga yayonooneka. Mu kiseera ekyo mu kirooto n'agamba nti ha eno nno ennyumba yeetaaga kuddaabiriza naye nannyiniyo ng'ajja kutwala essente nnyingi oba n'obudde bungi okugitereeza. Akati omulangira ono agambye nti yagenze okulaba awo wabaddewo ebintu ebirabika ng'ebicaafucaafu endiga eno n'etandika okubisansulula biki biringa ebirimu envunyu biki biki ebintu eby'enjawulo. Kati nze kankuwe amakulu ssebo. Obubaka bwo buno bulungi era bwa bbeeyi era bwa muwendo. Okukkiriza kwo, okwewaayo kwo n'obukozi bwammwe jjajjammwe talema kubalaga we mutuuse. Buli obeera nga weesulise ebintu by'okola tebikomyawo birooto bizzaamu maanyi. Naye tubeebaza okunywerera mu nsonga, okwewaayo okutuukiriza n'okukozesa kaweefube. Obukkiriza bwokka lubaale asinziira mu mwoyo gwo, lubaale asinziira mu by'olowooza, lubaale atudde mu mitima gyaffe, lubaale tatudde ku byakungulu. Osobola okwogera ennyo era ng'olaga ensi nti nkola era ng'olaga ensi nti ggwe mutuufu, naye ate okwo si kwe kukola lubaale. Oyo abanga kabampaane, oyo abanga kabandabe, anaakola lubaale asinziira mu mwoyo muli munda. Omwoyo gwe gukola lubaale. Oli ayinza okuteekawo kino na kiri, kino na kiri, kino na kiri, ebintu byonna n'abijjuza awaka, naye nga eyo babiyita kabandabe. Okitegedde? Kyokka ate omuntu akozesa lubaale omwoyo gwe oyinza omusanga alina akabbo kamu awaka. Lubaale akolebwa mutima, mwoyo, emmeeme ennongoofu yekola lubaale. Okwewaayo n'obukkiriza eri ekyo ekikutuma kikuleetera lubaale okuddiza obubaka obukulaga w'otuuse, era obubaka obukulaga nti kino kye kiddako. Kale nno obubaka buno bubadde bwa bbeeyi nnyo. Tokolanga bantu kundaba. Ne bw'obanga otuuse mu kifo, bw'obanga ogabula omwenge, gabula na mutima gwo. Tobuulira gundi na gundi na gundi nti ate ngenda gabula mwenge biki, lubaale amazeeko ssente, ntaddemu ssente ennaku zino biki biki. Okwo kubanga kwewaanira ku bantu. Wabula anaakola ekintu oba anaawa lubaale talaga nsi nti mpa lubaale. Anaawa lubaale talaga nsi nti ntaddemu entuuyo nnyingi. Anaawa lubaale oba anaakola lubaale, mikwano gyo tegirina kumanya mbalirirayo. Embalirira eba mu mutima, mu birowoozo muli. Lubaale akolebwa emmeeme ennongoofu, emmeeme eyeewaayo. N'olwekyo mu ntambuza zammwe ez'ensonga twagala okubeebaza. Era bw'owulira nkwebaza manya nti ne lubaale akwebaza. Nze seebaliza bwerere muntu kubanga tumanyi. N'olwekyo okuloota nga ojjidde ku pikipiki ogitadde wali naye nga yonna etukula bulungi omaze okugyoza, ekituufu nange njagala kukwebaza nti lubaale mitendera, lubaale madaala, step by step, lubaale myaliriro. Nti bwe guba mutendera ogusooka oba gwakubiri oba gwakusatu olinako emitendera egimu gy'okubya oluku mu mutwe. Bwe kuba kulongoosa na kuddaabiriza olinako w'otuuse. Ye pikipiki okuloota ng'ogyozezza bulungi nnyo ng'era kw'obadde otambulira n'ogipaakinga wali, ekyo ekitundu kiba kiwedde. Amayembe galudde nga gakuwa obubaka, kola kino, kola kino, kola kiri, kola kino. Gasiimye. Sikugambye nti otuuse gy'olaga, sikugambye nti omalirizza, wabula lubaale madaala, myaliriro, mitendera. Kati olinako omutendera ogumu gw'onyirizza era nga jjajjaawo waali asiima busiimi, bwe kaba kasigala afuuweeta kasigala wali ku bbali takulinako, yeebaza bwebaza. Ye pikipiki okugyoza n'olaba ng'ogitadde wali, ekyo kitundu kya mayembe. Amayembe masanyufu bya nsusso. Ejjembe okuvayo ne likugamba nti piki yange etukudde, Gipaakinge wali, si kyakusaaga. Ekituntundu ekibadde kibakubya kibooko ne babawenyula kibooko ku ntegetege, ekitundu ky'amayembe kye kibeera ekitume, ekitundu ekisirikale nga kikwataganira wamu ne musajja mukulu Kiwanuka. N'olwekyo akatuntundu k'okulaba pikipiki ng'ogipaakinze wali, ogyozezza bulungi nnyo, yonna etukula, tokiyita ekyokusaaga. Kale webale kutambuza nsonga nakukuluusana, okwewaayo n'omutima gwo, okukubiriza banno, okubakulemberangamu, okukwatiranga awamu ng'abaana b'enda ya Nnambi. Gamba nti tulina okutuukiriza ensonga. Kati nzira katundu akookubiri. Katundu akookubiri, obadde mu ndiga nnyingi, naye mu ndiga ezo mubaddemu endiga gye mwagula ewaka, gye mwawa bajjajjammwe, era n'opulaani nga n'ogamba nti endiga ya jjajja eno nandibadde ngiwa ku byokulya. Ekyo ekituntundu kyonna kikwatagana ku ndagiriro. Kizibu nnyo lubaale okugamba omuntu nti njagala kulya, oba kizibu lubaale okugamba omuntu nti ensolo yange giwe ebyokulya. Wabula lubaale atulekera endowooza zaffe n'okwefumiitiriza. Gwe nnyini olina okulowooza nti nga bwe ndya ne bajjajja bwe balya. Lubowa bw'ansaba embuzi, nga bwe ndya naye bw'erina okulya omuddo. Bwe njagala okunyirira n'embuzi eno, kanfube okulaba nga nginyiriza, okugitwala ku ttale n'okugiwanga eddagala ly'enjoka, okugiddaabiriza, okusobola okukola olususu. Ebintu bya lubaale gye bikoma okutunuulirwa mu ngeri y'okubiddaabiriza n'okubinyiriza, naffe okunyirira. Ensawo ya lubaale bw'oba ng'ogiteekamu 3000 ng'ozirabiriza bulabiriza buli budde, akagendamu kojjamu, era naawe tosobola kufuna ssente. Ensawo ya lubaale bagiwa obudde, bagiterekamu nga ne bw'oba ofunye okulumwa n'okukoma, ssente eziri mu nsawo ozeesonyiwa. Ensawo ya lubaale gy'ekoma okubeeramu ssente, naawe okweyongera chances okuba ne ssente. Naye abazikwatakwatamu buli budde, buli budde nga tezivaamu ngalo, buli budde tezivaamu ngalo, buli lw'olemererwa, era tojja kukoma kulemererwa. Okulemererwa osobola okkwejjamu wekka. Osobola okufuna okusoomoozebwa nga kwetaaga 500, naye ng'ensawo y'abajjajja bo erimu 5000, n'ogumiikiriza n'ogamba enkya nja kufuna, sijja kuggyamu ssente z'abakulu. N'obeera mugumiikiriza, n'ogumira obulumi n'obugigi by'oyitamu, ne weesigama ku bajjajjaabo, n'omanya weebali, sigenda kufa nkya, n'otagisassaamu nnyo ngalo zo. So ate ensawo eyo tuzeewolamu era tuziggyamu ssente, tuzisabamu ssente, naye tutya mu magezi. Tokkiriza nsawo eyo kukalira. Ate bw'oba ofunye akalimbiriza, yongeramu okwongera okuterekamu, n'otereka n'otereka. Eyo y'ensawo enzibizi eya lubaale ey'ekyama. Buli lw'obeera enjavu, naawe obeera mwavu. Buli olaga nti okomye, ssente ezirimu ze zirina okukununula, era ojja kukomanga obutakoma. Buli kadde ng'okoma, buli kadde ng'okoma, weeteekemu nti siyina kukoma. Gwe ky'olabanga okomye, gwe nnyini olina okukyejjamu n'ogamba nti nkomye ku lwange naye si ku lwa bajjajja, sijja kulinnyirira bintu byabwe. Okitegedde? Kale n'ebintu ebisinga bigenda nakumanya. Akati okuwa omweso, endiga nga yeetaaga kulya, endiga ya jjajja oba bonna buzadde. Lubaale wamulinnyisizza eddaala oba mwamulinnyisizza eddaala. Lubaale okutuuka omuzadde okugamba nti twala embuzi ezo ku ttale, aba afuuse muzadde. Eriyo omuzadde okuva eri nga akuwenyula buwenyuzi, tewategedde nti embuzi zirina okulya, budde bwa kawungeezi, oluusi mugenda kuyingira. Naye omuzadde okuva eri mu budde bw'okumakya agatwala embuzi ezo ku ttale, kitegeeza aba tayagala kukuba, kitegeeza aba akwagala. Era mu kukugamba okuddaabiriza endiga eyo n'okugiwa ebyokulya oba omuddo, mwe muvudde omweso guno nti ebyo nga bw'obiddaabirizza, epikipiki ogitadde wali ogiggyeeko engalo, nti endiga ogirabira bulungi nnyo n'ogitwala ku ttale oba n'ogiwa ebiwata, n'ebeerawo nga mmativu. Kaakati ebyo bye bitongole byakulwanyisa okuva emabega. Ebitongole ebisirikale, ekitongole eky'amayembe n'ekitongole ekya Kiwanuka, Sserubwatuka, Ssemuliro, Sseggulu ligamba, abo beegattira wamu okusobola okukuba n'okuweweenyula abaana mu famire okulabika nti batereeza ennono oba okuzzaawo ebyo ebyasaanyizibwawo. Era bye bitongole bibiri by'olabye ebisirikale. Ebisirikale n'ebyo tebimala gamatira ebitongole ebyo. Kiwanuka akuba takubye neeyano, ejjembe likuba terikubye neeyano, naye olaba bakkiriza. Baana mmwe muteekwa okuba nga mwewaddeyo, baana mmwe muteekwa okuba nga muli bakkiriza, baana mmwe muteekwa okuba nga mwewerayo ensonga zammwe, baana mmwe muteekwa okuba nga emyoyo gyammwe gyasalawo okutuukiriza ekyo. Olaba Kiwanuka, olaba amayembe gakkiriza. Kituufu mulabika mwewaayo, kituufu mulabika emitima gyammwe n'emyoyo giri ku nsonga ssemasonga. N'olwekyo omweso ogubaweereddwa, abasirikale bagambye nti ekimala kimala, muddaabirize ennyumba y'abajjajjammwe. Ye nnyumba enkadde eyayonoonebwa, naye n'ogamba nti nnyiniyo mu kugiddaabiriza ajja kusaasaanya ssente nnyingi nga yayonooneka nnyo. Y'ennyumba y'abajjajjammwe, byebyo ebyaliwo ebyayonoonebwa. Naye wadde bamatidde, babagambye nti okubizzaawo si kyangu. Oli bw'akugambanga nti okubizzaawo si kyangu ng'ate bulijjo yakulwanyisa, yapakasa n'akuwa obusobozi, kitegeeza n'obusobozi buli suwa ddiiru, buli ku bulinzi obusobozi. Bagenda kubawa obusobozi. Omulimu nabo bagulabye nti si mwangu. N'olwekyo gwe ky'oba olina okumanya nti mugenda kubeeramu engalo zaabwe, mugenda kuba ab'omukono gwabwe omukozi, omuwambaatizi, omuyambi okugenda obbakwatirako. Kuba bo bennyini beetemye engalike, ennyumba yayonoonebwa naye nnyini ye mubanjibwa kuzzaawo, naye okugizzaawo omulimu gugenda kuba si mwangu. Bennyini bakukubye omweso ate ne bamala ne bagwa eddamu, ne bamala ne bakutemera n'empenda. Ekigambo okugizzaawo si kyangu, amayembe ge gakyeyogeredde. Okitegedde, jjajjaawo yakyeyogeredde, kitegeeza mwongere okubeera abakkiriza. Okitegedde, gy'okoma okulabirira ebitongole bino ebisirikale bye bijjawo ebintu ebizibu mu bulamu bwo. Tutambuza ensonga nga tujjudde ebikoligo, emiguwa, enjegere, empingu, okufiirizibwa, ennimi embi, ebikolimo, okusibaganyizibwa mu lubaale ne mu mizimu. Bye bintu bino ebikyafu endiga byebadde esansulula, byerwanyisa, biringa ebirimu envunyu, biki, ebintu ebyenjawulo. Ebyo bye bitongole byokka ebituggyirawo kasasiro mu lubaale waffe okumuzza ku bbali. Mwali baakufa, byebintu bino by'olabye ng'envunyu mu bisasiro. Mwali baakufa, mubadde bisasiro, mubadde lubaale wammwe ajjudde kakikya, lubaale wammwe ajjudde ebintu ebitategeerekeka, naye ng'ekintu ekiri munda muli nvunyu. Ekibadde kijja okubasensera mu maaso awo nga temwetereezezza zibadde envunyu. Okitegedde, oyo ye Walumbe, yali alina kubasaanyaawo. Baana mmwe mwebale kulabuka, mwebale kwekolamu omuganda, oba muli bana oba muli basatu mwebale, oba muli musanvu mwebale. Abekkiririzaamu baana mmwe abalangira n'abambejja mwebale kwewaayo, kubanga obubaka buno bulaga ekibadde munda muli si kirungi. Endiga okusansulula ebisasiro bino byonna byonna ebibaddewo, n'olaba nga munda muli mulimu embeera efaanana ng'envunyu, ekibadde kikulaga nti baana mmwe mwazaalibwa wakati mu mbeera etali nnungi, baana mmwe mwazaalibwa wakati mu bunyiivu, mu kasasiro, era nga buli mwana azaalibwa azaalibwa mu nsobi, talabwa nga mwana. Okwewaayo n'okusituka n'okusalawo n'okusinziira, baana mmwe basobodde okubalaga obulamu bwammwe singa mwali temufuddeeyo bwe bwali bulina okubeera. Munda muli olabyemu ekifaananyi eky'envunyu, endiga eno ng'ebisattulula. Zaali nvunyu ezaali zirina obbasaanyaawo. Bwali bunyiivu ate bwali mu bwassengalamidde, bwali mu katundu ka Walumbe, naye musobodde okwerwanako ne mwenunula. Kiwanuka okutuuka okukulaga ekintu ekyo ddala kituufu oba weewaddeyo oba ofubye. N'olwekyo weebale, mwebale kutuukiriza. N'olwekyo obubaka buno bulungi, obubaka buno mulowooze ku nnyumba. Ennyumba eyo bazze bagibalaalika okusinziira ku bubaka bwammwe tuzze tubugoberera. Mwebale kwewaayo, mwebale bugumiikiriza. Twabagamba okubeera ku mikutu gino osobola okukolerako lubaale bulungi. Abalangira n'abambejja bano ffe twakoma okubeera nabo ddako enfunda ndowooza nga ssatu nga tutambula nabo. Kyokka ebiseera ebyo twayawukanamukko nga si mu bubi, wabula bajjajjaabwe balinako kko ekitundu gye babasindikako kko. Okitegedde, okuva olwo batwebuuzaako bwebuuza. Naye emisomo gye bajja bagoberera kuno bazze bagoberera kimu ku kimu, kimu ku kimu, kimu ku kimu, kimu ku kimu, era bazze batambuza ensonga nga bagattagatta emisomo gye bafuna ne gye babasindika. Okitegedde, n'olwekyo okusobola okutuuka ku kituufu. N'olwekyo emikutu gino egy'enjawulo gyonna egitekebwa abasomesa temugikyawa, wabula mugiwe obudde, mugiwulirize, mugigumiikirizengamu. Data ow'olukumi oba 2000 oba 7,000 ate osobola okumulubirirwa ennyo n'akufiiriza ebintu by'ewandibadde ogenda weeyongera okumanya. Ebintu bino bye muwuliriza biri part of kukola lubaale. Ebintu bino bye muwuliriza biri part of okusiba yingini, okutambula n'okumanya mu nsi. Nolwekyo gy'okoma okugenda ng'owuliriza n'okukakata n'okujjuliriza ekyo mu mwoyo gwo n'okumanya n'okutegeera olubeerera. Nolwekyo twagala okwebaza abaana bano kubanga ndudde okubalaba, nate ku mukutu guno bazze batereerezaako ensonga nnyingi nnyo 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 nga bagoberera buli bubaka obubaweebwa ne bagenda nga babuggyamu ekituufu. Ennyumba ekituufu Lubaale agyesibyeko, ennyumba ekituufu mu kaseera kano eyagalibwa, ennyumba jjajjammwe abagambye tegenda kuba nnyangu, naye yennyini y'abagambye era agenda kubawa obusobozi. Noolwekyo tukkirize ensonga za bajjajjammwe oluvannyuma lw'okwewaayo ne kaweefube, buli kikyamu kyonna kyonna bajjajjammwe bagenda kukyanika era bakisuule bakifugike ku jjirikiti. Bye bisasiro bye mubadde mulaba, endiga by'ebadde esattulula esansulula naye nga munda mulimu envunyu. Jjajjammwe bagenda kwanika ebibi ebibadde mu bulamu bwammwe byonna babibatikkuleko, bifugikibwe, babisuule mu migga egikulukuta bigende ewala ddala, bifugikibwe ku mayirikiti bajjajjammwe bennyini nga mmwe temulwanye, wabula mmwe mulina kulwana kimu kuteeka mu nkola ebabalagira. Kansuubire nti mulangira ggwe otegedde bulungi. Weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.